okiraba buli mu kusitula fe tugezaako okubalaga bino nti tinkulitisisemuwa mututumye emirimu tugikola nga bw'oba otugambye temufa ku ki oba ki buli kimu tukituukiriza nga bw'oba otugambye wabula simunansonyiwa sijja kukolera wano wantu layivu gembabulira ge mazima sijja kukolerawo layivu saagala ntalo wayinza okubaawo embeera etali nnungi ng'ensonga lwaki njagadde nkwate bu vidiyo mbeere nga mbuteekako ebintu bino ojja kungamba lwaki tobiwa nannyini konteyina yennyini sisobola lwa nsonga omuntu omulala yenna ate n'ekirala nabagamba vidiyo zino zenkola mba njagala nziteeke ku facebook zinnyamba okubeera nga gye ziri thani okukwata vidiyo n'ekiteeka mu inibokisi yange ebula ekindeetera okukola vidiyo zino nziteeka ku facebook buli muntu yenna bwoliddo wano nongamba siseyantuma omulimu teyagukola ngenda bugenzi ku facebook peji yange ne bwebaba babbye essimu peji ekomawo ngamba yi vidiyo eno gye nateeka eno yali yaani oba okitegeera soka ekyo bamukwano si lutalo siina gwendabisa naye njagadde nkulage nti konteyinayo njiri sivinze era nkola omulimu nga wewaguntuma so byebyo ebintu bibiri byonna tugenda kubeera nga tubiteekako kyekyo mukwano saagala kwogera bingi naye nga tugenda kukola live mbaweko some advice about this container zemukola bamikwano ndowooza mulaba kye mbagamba olaba konteyina omwana ono tamaze wano yadde ebbanga naye obalabala ssente ze yateekamu okusementinga wansi oba okitegeera sooka obaze awantu olabe nti wanaakola konteyina sooka ogisimire buno obuntu buno obugundi buno bulinga obuuma sooka ogisementingiremu obwo obuntu okulaba nti tebagitwala dani okusooka osementinga sementi wansi kuba kati tunuzi ono mwana tamaze wano yadde ebbanga naye konteyina wuuyo agiraga agijjewo wana wantu wafu ekyamazima nga tewali mukola kuli mugitwala oza gureda ogiraba tugisengule bw'oba okola gundi kati zino sente ziba zaakufa seminti wabbeeyi okusemintinga wansi awo amajinja agaba gagendawo mbawako advise gwe wenna akozesa konteyina sooka obaze embeera olabe ddala ddala awantu wano wanankolera oluvannyuma yita omuntu ajja akusemintingire ng'osoose kubaza wewe wabanga omuwoza mbu baba bajja jibba buli obuuma babusemintingiramu mu nsi wansi nga bwolaba bwenkola bali ab'obuuma bwa capati ekatira abasente zo zobawaayo noona mazima konteyina tugitwala wangambye nzigyewo konteyina sijja bbalagawa naye tugenda kukola live bayithawe nga tutuuse gye tutwala konteyina eno kuba tetwagala nsasatu ebintu byonna biibino tuli mu bitwala konteyina muzaagala naye oluusi oba ebikizimbe woba nga tokozi sometimes okyusa n'ogamba kangendebwa naye konteyina ogitaddemu ssente wansi yiyo wakulaga awantu waganye obbaayinga kati tugisitulanga bwe waŋŋamba tugitwale mu kifo ky'oyagala bamikwano mwagala nnyo ebintu kale sijja soogera bingi kuba yatukwasa konteyina eno mumumanyi saagala kwogera bingi kuba bizinesi wali olina omuntu gwe wali wagikwasa n'olabanga munange byali bingi byali biwanvu n'ontuma njijeyo naye nakozesa abantu bange ab'enjawulo omuntu oyo be yali tamanyi okulaba nti ampa konteyinayo okulaba nti ankwasa bizinensi era njikutta olwaleero ebintu biibino byonna tubitwala konteyina yiiri gundi egenda okuteekako konteyina ndowoozaole bagiyita bati eyo gureda senga saala bagiyita gureda oba mukitegeera so tugezeeko okukola ebintu nga tubala konteyina ogitaddemu ssente wansi egaanye okupiikinga after all oli mu loosi kati njagala nkubuuze nkugasijja kwogera bingi naye nga byebyo konteyina tuli mu gisitula tuli mu kugenda mukwano njagala bbalaga bino nti nze wontuma omuntu omulimu tugukola nga ttiimu politisise era ebintu byo byonna biibyo tugenda bipaakinga ebirala tubipaakinze mu buveera bagenda kutikkako tusobole okubeera nga tugitwala mu kifo ekirala bambi ekiyinza okuba nga kikola sinakiyinza nze nabaga sikwata mu bizinensi yo neegaana okukola mubuuzeeko benkolera so kyekyo tugisitule tugitwale mu kifo ekirala sijja kukibagamba naye nga nannyini yakola konteyina eno mumumanyisa yakwogera bingi siina gwe ndabisa wabula ntuukiriza mulimu gwange timpulitisise mumanyi nti wemututuma omulimu tugutuukiriza nga we muba mutugambye so kyekyo saagala kwogera bigambo bingi naye ngenda kukola layivu wetunaaba tutuuse wali awali konteyina munange tomanya biddirira my bizinensi eno nakozesa muntu mulala nnyo okulaba nti njiri siivinga singa nagamba nti nkozese nze mwennyini oba oliawo tebaali gimpadde kuba nze bammanyi naye nakozesa abantu ab'enjawulo kuba wali oyagala ogibajjeko obeere ng'ogikwasa omuntu omulala bambi nenkubeererawo era nenkikola pannaawo emmotoka ewuuma
bagenda kusitula container tubeere nga tuyolekera gye tulaga. Tugenda kukolayo live bwe tunaaba tutuufu.